Oko zotia. Mami, waje baga. Neanzani. King Sheebah. Mami yashanye ungali kusiuse kwa yasiri zao. Mama. Sheebah soko yambale weekend abe. Sheebah jako gundi oyambale weekend abe. Bana yomanyu kwa Sheebah onyuma mangu. Na yomanyu jambala. Mugunja gendo yambaze Sheebah. Tamwambaje. Mani. Leta wanuma. Nyegepeze. Eh, tandem sent. Tandem. Sheebah kami ndi iya ngutereze yo gai muwambu ayo. Mugunja we bale protecting Sheebah gai omulabiddewo. Abagaya abawanvu abo. Ebifananyi bireke. Mugunja nawe. Abawanvu Sheebah abagala. Mazima, mazima. Sheebah nga wanyumye. Bana ishiba esa weyaka nange baby owe bale munna olwe yali atukole de kino cho tukole de sweet gendo we ka spice ku haga mama ye mama gwe shiba ya gwafunya omukwano oh oh kabiro jackas just cause abakasanirire. Wow, that is the color is our mask, kind of friend. Take a Sheebah, anga kalungi yenyo. Take a gaga. Take a gaga. Especially if you want the gaga on pity level. White. I'm very white. Yambala ya white kula we. Nanga ka white nga ka unima na ngo we bale kora ko. Bananga na kano kalungi. Omwana ava mu mami? American. Ava mu American. Yes. Achari mu nya Uganda. Mwana wange ngonyu meza mukama kwenu. Anange oje katana. Jamfunya wigenda. Shoba nange we bale nyo we bale. Naye bago mu gute ku. Ate Sheebah. Bagenda kaisa ke tsanzo ka. Ebya dala chotu kolede chimba. Kama kuwa mkisa oje katonda zeo. Nino nae mami webali kusaba. Ebya dala. Atena webali kutusaba. Ate webali no tuletela. Tuleta wano no tukulembela no tuleta. Yona katonda kongiro mkisa. Amina. Mazima. Kwe yanzi metuwe yanzi. Genamo webali kubela ne mikwane. Daya katinange ate katifunengeri jompo kigaru bindi. Mkunja na wano nyongero kumweba. Webali kubela ne mikwane. Mnunje jaka. Sheebah darubindi osilabia. I'm going to go to the house. Oyagala
salao. Lero chikwa. Nze wendi sina jendanga. Lero chili okay. Okiriza. Ama take your time. Waluwe wusa wusa kati wakiriza. Osayini. Amu wakuru mtuogere. Osayini. Mukazi munange gwali ekagwalowooza nti omuntu oyo kwagala era nakuteeka ewaka we teyakola kyamaanyi osaana otambuleko ogendeko mu kibuga n'oba tolina kyoyagala gulayo mwattu gwegendako bugenzi mu kibuga baako wootuula ewali open nga onoogamba nti ki nga like there are some places in town nga ziri busy people are moving up and down just otuuleko awo tunuulye ku bakazi banne abakuyitako just neweotwali ssaawa yo ng'emu just ng'otunuulira abakuyitako oba ng'otambula tambula n'olaba b'oyitako olaba abakazi bwe baalungibwa ojja kusiima okuba nti oyo yakuteeka ewuwe ojja nakuddayo weebuuza oba yanjagalako ki nga mazima wewe otunuulira b'otuluba oleseeyo eri tolina w'oyimiridde naye obasange nga bo balungi beefaako boogera bulungi balina empisa okitegera anoonya oyo omusajja wo nga ye ayina ebitabo bwe tolusiddwa okubirina tobirina okitegeera naye nga ayambulako ekintu ekyo mwami yoyo gw'olina gw'oyisaamu amaaso gw'otalaba nga kikulu yoyo gw'olina gw'otalaba nga kikulu ye gw'anoonya yabulako gye bali mu kibuga eyo nga mulungi alabika bulungi yeefaako awunya bulungi ayogera bulungi yasoma ebitabo bye alina bizinesi akola era afuna naye ng'anoonya oyo omusajja oyo adda ewaka ne weenyinyimbwa n'otunula eri anoonya oyo omusajja gw'olabangaaye nze si kikulu nnyo nze neemanyi nze nsobola okufuna omulala ky'olina omumanya omulala oyo akugamba nti akwagala kwagala kuba ng'oliwo oyo si yakulabirira basajja abasinga batyo obuvunaanyizibwa ayagala yajje yeefuule mbw akunaazaako nnaku ki ng'akusanze oli mu maka buli kimu bakikusanze awo ne woba okola sente eyo togitoolako banaye tuyiga okuwa abasajja ekitiibwa omwami wo wadde ewaka mwebaze nakuba naye muyiga okwebaza ku baami weebalekomawo kubanga abadde asobola osigalayo eri mu bikeme eri abadde asobola osigalayo mu balungi bali baalabye mu baana babyekwanira abadde asobola ofunayo omunaasigalayo kati waaba akomyewe gwe wennakiguddewe
ewanda bulimewe eh wesune ko era omukwate bulungi era olusi mwebazeeko you gift him once in a while omwaye akalabo omugambe bali kulonda nze munaye abalatano balekayo kikulu nnyo okusiima